Onakula gulo njagala mwenda bana Uganda mbawe message eno mujulirize bulungi. Sina gwe ngenda kulumba nengenda babulira mazima. Abali mu diaspora ngenda babulira mazima. Bambega ngenda bogera nga bambega. Abatukwatisa ngenda bogera nga abatukwatisa. Ngenda kusokera ku bantu abe South Africa. Abantu be South Africa simanyi asaliza president wa fetiketi emuleya mulese e Uganda ani asaziza tiketi ya president Robert Kyagulanyi Ssentamu okujira mu Rwanda Airlines omanyi bwetwogera ebigambo bino sikusosola mawanga mutuweko ku kitiibwa bwetujja ne tubalabula ne tubabuulira Rwanda Airlines ya Yoweri Kaguta Museveni ne Paul Kagame era omukulembeze bwe mbanga mwamusalirisiza tiketi eyo nabiranga alikuwa ku Rwanda simabiki ebyo eyo mistake yakoleddwa tubabuulira ebigambo bino abantu bakabano temwagala kuwulira mwagala okuwagira bannammwe nenga obulamu bwa president mbutadde mu katyabaga mwe kugundi zonna ennyonyi zonna Rwanda simabiki gye mwalabye abakolako banyamulenge abakolako kubanga n'ennyonyi eyo president gye yajiddeko njagala okutegeeza ebigambo bino kwabaddeko bambega batano 5 of them ng'era communication z'omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu ziyabadde akola zonna mu nnyonyi nga basibega tujja ne tubabuulira ebigambo bino abamu mwefuula bagezi kubanga mwine ebitiibwa enseba manyi kubanga muli ba kitalo temugambibwako ffe betubagamba mu biyita propaganda naye bwe tutaboole bintu by'abasajja bano wallahi ya Mungu tetulina gye tulaga Robert Kyagulanyi Ssentamu abasajja bano kasita bamukwata ne bamuggyawo wallahi Uganda mugenda kubonaabona nze mbabuulira mwebwe abategeka entambula za president ya South Africa abakitegese mwa abatakimanyanga ko bannannyini ba Rwanda bikyebyo mwene mugenda ne mumutegekera gundi y'abanyampi mwe yatudde nga bamanyi sawa gundi abasajja batudde ko bamubuulira azze nono era batandise live era bakoze kino ekyo ne mukikola bwe mutyo ekyokubiri mutagingira abaka ba parliament abakulembeze mwenna bananga abakulembeze bananga ffe tukoye Museveni ffe bakatongole tuli bubi tusula mu buzigo omusajja waaletera abasirikale abawerera ddala 25 n'abatwale wa katongole nga bangi temwagala nakyogerako nga bawamba ne baganda bange naye nga nsiba wano mmanja basibe besitamanyi na kumanya ne mmanja abasibe naye Katonda ali ku saidi yange nti tebankutte nkimanyi abantu abamu byenjogera temwagala biwuliriza mwe mwagala ku masaji nga dictator Yoweri Kaguta Museveni era ekibanyumira abangi nga muwulidde nti Katongole bamusse afudde bamusibye emitima gyammwe gijja kukka neffe tulwanirira nsi yaffe naye ekyabaddewo njagala bannayuganda muwulirize emmeseje eno gye ŋŋenda obbagamba amazima ga Katonda mugulu ndi musajja mukatuliki abantu abasinga tebaagala Museveni agende yadde nga tuli nabo era abamu bamanyiwe ya jokazi era abamu bali awo bali mu sisitimu eriyo eri Museveni gye yabateekamu nti sisobola genda mama mufune obufo bwammwe mujje mwogere mawulire mukolemu ye sisitimu gye baliko tutwategeka ekintu kino bangi nga mulooza tuli mu katemba ne tugamba tugenda kwerokaminga president Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva akalule kaggwa tewali mbeera ebaddewo ng'eyeggulu okujjakawo mbudde obwo Museveni you cannot massage him you cannot massage the dictator byonna olaba akakatambi njagala kwebaza comrade Nyeko Derrick olaba akakatambi kamaanyi okwata president Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'omubbi ku kisaawe international airport bagunizi ne bajja ne bakwata president Kyagulanyi sinalaba
bakulembeze ba FDC sinalaba abano sima United Forces of Change lukwago sinabalaba nga muvumirira ekintu ekyo omukulembeze nakwatibwa ng'omubbi omukulembeze yazze ngali diplomatically era ebintu ebimu byewuunyisa mu nsi Uganda nalisuubidde lead of opposition ababaka ba parliament ebyo ebintu byemu abadde mu raising ku floor ya parliament is a leader of a political party in Uganda being a leader ne bamukwatanga bwe bamukutte ne kupostiza mwene mutakivumirira